Parliament ene yekumi ekyasinzo kubira mu abaka abangi mu byafa bya Uganda akatwali bina mwa 27 nenga lwona abatana bakulondebwa ekitegeza nti namba eno yakusukawo kino kiresewa katubagira mu bikwatagana office abakulu bano zwaina okukolera mirimu gyabwe buli mbako wa Parliament atekedwa okubira ne office eyetengeredde kyokka kitegerekese nga Parliament yawerezedde ababaka bano obubaka ngeyagala bagabane office nga abaka basatu bakubira mu office emu kino na abantu bakitutte bulungi nga bagamba nti kibamalako eddembe lyabwe ery'okwegazaanya office teye tezene yongera walina okubaawo engeri eyenkalakalira government oba parliament gyerina okunoonya eddagala eriwonya obulwadde. Mostly according to me, I have got many secrets. I will be operating in my car. The office will be there, but all my secrets will be brought in my car. Because you can't be three in one office. You will have your fiance, who is beloved by you, comes there, and then the secret will leak to your colleagues. Wali wana abagamba nti mu mbeera y'ebyobufuzi wakati mu ggwanga kiba kizibu okwesiga abo be bagenda okubeera nabo mu ofiisi emu. Gye tukolamu eno saawa zino tuba twekengera abantu. Simanyi oba bagenda kututeeka aba parties NRM, FDC, UPC ne Musharing office oba ababibiina by'obufuzi bajja tuteeka feka. Wabula waliwo abagamba nti okugabana office tebakiraba mu buzibu. Gye tuvudde kati ng'omusirikale bakutendeka okukozesa kyonna ekiriwo tobuuza nti ate biki. So kati nze mbeera sigiraba mu buzibu okusharinga y'enkola eya bulijjo. Abakulu mu Parliament bagumiza ddala ababaka bano nti bakola butaweera okulaba ng'ensonga eno bagitereeza. People may want to portray it. Yeah, it may not be as bad as that, but it's also temporal. If there's sharing of offices, it's temporal. Has to wait for the acquisition of the another office space within the precincts of Parliament. Era nga bano bagenda kukolaganira wamu ne bannampala b'ebibiina by'obufuzi banaabalondeddwa okulaba ng'ekizibu kino kigonjoolwa. What is happening is that the government chief whip has requested members of parliament on the NRM ticket to come in a group of three such that the available office space can be allocated and shared by three members of parliament per office space. That is what is happening at the moment. Parliament era yavuddeyo n'etegeeza nga bwenoonya ebimu ku bizimbe bigyetoolodde okusobola okupangisa ababaka bano ofiisi.